Chancellor, Cathedral Administrator, omumyukawo, ne bakabona bakatonda mwenna batukulembedde mu misa eno twagala okwebaza ennyo. Njagala okwebaza mu ngeri y'enjawulo bannaffe mwenna abazze twagala okwebaza ennyo nga tuzza okusabira bannaffe amannya baagatuwadde abali mu makomera ne bannaffe bangi abali mu malwaliro oba oliawo abamu n'amannya tetugamanyi naye nga bonna twaze tubasabire olunaku olwaleero. Njagadde okwaniriza mu ngeri y'enjawulo abagenyi ab'enjawulo be tulina wano. Munansonyiwa olukalala balumpadde obwedda bawandiika jja kati teruli mu oda naye mujja kunsonyiwa nnyo. Njagala okusooka okwebaza bannaffe ba artists abatukoledde enteekateeka eno. Twebaza ba artists, mwebale nnyo. Mwebalire ddala omukulu Chaze Julius wa Uganda Musicians Association ne tiimu yonna tweyanzeege, omukulu Andrew Benon Kibuuka ne ba performers mwenna twagala okwebaza ennyo. Mu ngeri y'enjawulo twebaza ne Cathedral Administrator n'abakulu abatukkiriza ne tujja tusabire wano olunaku olwaleero nga tusabira bannaffe abali mu buzibu obutali bumu, Mukama asaasire babuveemu, abalwadde abasuuse ate n'abali mu makomera Mukama asaasire babajjeyo ate nga babajjeeko n'emisango egibasibiddwako. Muneegateko mu ngeri y'enjawulo twanirize nga bwe nsabye tebali mu oda ntuufu naye mujja kunsaasira. Muneegateko twanirize Oweekitiibwa Daudi Mpanga era nga yakiikiridde Oweekitiibwa Katikkiro. Oweekitiibwa Ssekabembe sibo tweyanze nnyo tweyanze. Oweekitiibwa Sylvia Mazzi tweyanza nnyo tweyanzege. Oweekitiibwa Joyce Mpanga, Oweekitiibwa Ssebuggwawo Joyce Nabbosa tweyanza nnyo tweyanzege. Dr. Kiza Besigye, President General wa DP omukulu Norbert Mao, Oweekitiibwa Nakirembeka Waligo sebo tweyanza nnyo tweyanze. Meeya w'Entebbe Kayanja Dipo, Meeya w'e Kasangati Sempe Bwatone, Honorable Babiye Kabanda w'e Masaka, Lord Mayor Erias Lukwago, Leader of Opposition Honorable Betty Achan Awol, Secretary General wa PPP omukulu Saddam Gaira, Mayor Serunjoji Emmanuel Owekawempe, Mayor Serunjoji Musoke wa Kampala Central, Deputy Mayor Kampala Central omukulu Sam Gombia, Honorable Katoro Bwama, Honorable Wakaima, Honorable Kasozi Ibrahim, Honorable Nsanja Patrick, Honorable Muyanja Senyonga, Honorable Lutamaguzi Semakura, Honorable the man John Ken Luchamuzi, Honorable Monica Amoding, Honorable Odur Jonathan, Honorable Fred Mukasa Mbide, Honorable Sempara Chigozi, Honorable Namayanja Florence, Honorable Latif Sebagara, Honorable Mbwate Kamwa, Honorable Amero Susan, Honorable Akelo Sylvia, Right Honorable Winnie Kiza,
Honorable Sentongo Robina, Honorable Barnabas Tinkasimire, Twina Mukuru Lubega Mukwaku Sam, Twina DP Publicity Secretary Ken Paul Kakande, Tulina Organizing Secretary wa DP Omukulu Sula Chidandala, Lord Councillor Katabo Moses, Tulina Yuna Special Envoy Honorable Seninde, Tulina President wa PDP Honorable Abed Gwanika, Okay, abalala nga bwe nagambye nti abadde bawandiika obwedda balabajja bwe mba nkoleseeyo ekiraba kisobosa onompa akapapula ngenda kufuna omukisa ogudda erinnya nja kusobola oddikoonako. tweyanze mpozi ne ba artist bwe twali wano omulundi guli nga tusomera munnaffe Moze Radio emisa twateesa twekolengemu omulimu tudde tusabe nga tetuzze mu bya nnaku naye nga naffe tuzze okwebaza Mukama Katonda olwaki kye tuli ate era n'okwongera okumusaba atwongere ku kye tulina n'okutukuma nga tuli balamu. So tusazeewo n'abakulu batukkiriza Sunday ey'okusatu mu Septemba zigenda kuba ennaku z'omwezi 19 tugenda kubeera wano ku ssaawa 7 ez'emisana era tudde mu twekwase Mukama.